Abawala bana babadde basula mu nju emu ku luguudo lwe Seeta mu Town Council y'e Luweero. Rashida Namutebi w'emyaka 20 bugenze okukyanga afubutuka musaayi mu nnyindo ne mukamwa era bw'atyo n'afa. Munyisa kubanga bagenze okumuggyayo nga yeefunyiza avamu omusaayi kati tutegeera oba kyabadde ki. Abadde afuluma omusaayi tetwategedde yafudde atya, tetwategedde oba yalidde biki oba yakoze ki, kubanga tuwuliddeko amawulire gaga bagamba nti talina babasibidde bulungi ne bagenda ne beebaka. Abasatu babadde abeera nabo bali mu mbeera mbi ku Bishop Asiri Hospital. Obubonero bulinga obufaanagana ku lw'okuba omulambo gwo gufulumya musaayi, naye bano abalamu abasatu bo bakyafulumya amalusu okuva mu kamwa. Baliraanwa basoose kulowooza nti oboolyawo baalidde emmere erimu obutwa. Wabula Robert Nsimbi abakozesa agamba bangi abaalidde ku mmere y'emu naye bo bali bulungi. Ekituwa okutya kubanga mu kusooka tubadde tulowooza butwa, naye tewali sayini yonna eraga nti butwa. Naffe ebitulemye okutegeera sigamba nti oba kiki abula kikyatusobedde naye nga kukyobutwa ŋŋaanyi kuba mbabuuza bannabo abakyategeera mulina kye mwabuuza ekyokulya nga mmaze okula ekyeggulo mutewali kubanga yanimbuulidde. Minisitule y'ebyobulamu egamba tewannabaawo kirwadde kibalukawo, wabula baliko abakugu be basindise bongere okwekenneenya ensonga eno. Bakulembeddwamu akulira ebyokunoonyereza ku birwadde mu disitulikiti y'e Luweero. Bano nga wetwogera bagenze ku kifo kino, bagenze ku ddwaliro lino okusooka okumanya kiki ekyavuddeko omulwadde ono okufa mu nfa gye yafuddemu, ngeri gye yazzeemu n'engeri gye baamulabiriddemu. Ebimukwatako byonna mpozi n'ekitaalo okunoonya okulaba nti abantu abaliwo mu ddwaliro eyo tebali mu bulabe bwa ngeri yonna. Badde nsaba okunoonyereza kwaffe bwe kunaggwa tujja kubawa final report. Carlton Scovia Nakamia, NTV.